Wewawo mukwano gwange gwo mulungi ache waddeyo kulaba nti otambula na foruna kulwa lero nkusimye nnyo era webalire ddala okukkiriza okubanga okikoza ate omulundi omulala tukkiriziganye ku ddakiika eno malaata okubanga nkujjako eyo nkutwaleko wali munda mu ggwanga erya Ukraine okwekenneenya abasajja bakulu ba Zelensky abavuddeyo ne batuuka okubanga balabula ne ssekulabula yenna ku ekyo kye bagenda okuba nti bakola nate Crimean bridge ey'omusajja ow'eggwanga lya Rasa abasajja nkiddamu aba Ukraine balayidde ne bagamba nti insha Allah mukama Katonda ng'asiimye omwaka 2024 teugenda kubanga guggwako okujjako nga Europe's longest bridge ekubiddwa eyo message njagala nkutegeeza evudde mu kibuga Kiev mu bukulembeze bw'omusajja manyiddwa nga Zelensky kati nno bwatu bwavuddeyo kubanga alayira baakanya dda kubanga bamugamba naye naawe oyogera nnyo si buli ky'onookola nti olina okusooka okubanga okyogera ebimuteeka buteesi mu nkola byokugamba banaalebira bulabizaawo ng'okikozi naye oyogera nnyo buli lw'oyogera n'oyo gwogwo weeteekerateekera oba gw'olabula atandika okubanga akwetegekera n'amanya nti akati ono ebya ddala nteekeddwa okubanga obaolyawo nange mmwetegekera bwe nti kati ne kuno okulabula omugagga kw'alabudde bamugambye nti aa bw'obanga bwotyo olabudde okuba bridge eyo olwo tokyagikubye wabula gw'ogenda ogikubira ate yagenda okukuba atuuke n'okuyiwa ebinnyo awo nno we tugenze mukwano gwange tonge okutunuulira ensonga eno nga bw'efaanana naye nga mugamba mutya abasajja ba Kabaka bakabona maanyi ga jjembe mbalamusizza nnyo mikwano gyange mmwe abeewaddeyo okubanga mutambula nange agamba atya musajja wange bamuyita uziyerizibwa yaata agamba atya sitaani ku mbalaasi alubaale w'abaana oli otya munnange Katonda Pawulo omuwulizaako ansuubire nti muli ntendetwa amagambo wamu ne musajja wa Kabaka wo bamuyita Ssemwanga Musa bali South Africa ttiimu nnene nnyo abantu bange mwenna batugoberera mwebale abali mu America Bulaya yonna asemazinga wa Africa bano bannasena irugwe betuwangala nabe Kampala mwenna mbatumiddeko nnyo bakatongole valera banna ati nansubuga Aisha nenamu obusharifa buliyo bakavula sente tebakyatulabawo fenna kwetu yonkere eno butaba ne bano ba Aisha Ahmada ayina Aisha Ahmada inaye Mungu yakimuwa yakikuba kati abasajja fe tukaba ennaku zino wewawo abalungi mukkirize tulumbe tuddeyo ko gwanga lya Ukraine tulabe ono omwana byayogedde babikakasa oba nedda be ku byayaka bagezaako kwekonsolinga olwa defeat kale byonna nga bikyaliwo ebityo njagala nkutegeeze gwe akyatambudde nange olunaku lwaleero amawulire getufuna gagamba nti Ukraine emaze okubanga ekakasizza the promise to destroy Europe's longest bridge this year eyo message nkiddamu bwetu bweyisiddwa olunaku lwaleero omusajja agambye bw'otunuulira Bulaaya yonna njagala nkutegeeze olutindo olusinga okuba oluwanvu mu Bulaaya yonna lwe bayita Crimean Bridge okitegedde Crimean Bridge yeeyo connecting ekitundu kino eky'e Crimea ku ggwanga lya Russia okuva ku mainland ya Russia okutuuka ku wano ku Crimea ba abusajja Putin yazimba olutindo ebyaddala yalusaamu ssente olutindo olwo yapropose nga luzimbibwe nga baakamala okubanga beddiza Crimea mu 2014 era wayitawo bbanga tono nnyo Putin n'akyalako ku kitundu ekyo eky'e Crimea n'asuubiza nga bw'agenda okugiconnectinga ku Russian Federation kwe kuzimba eyo Crimean Bridge luwanvu yaluteekako ssente lunyirira nnyo kati bano lwebasuubiza nti guno omwaka bagenda kubanga bakolera bridge bagenda gikuba kale nno batugamba it is potentially dead ebyo nno byogeddwa adumira amajja ag'okumazzi aga Ukraine Alexei Nezipapa ne Izipapa Alexei bwatu bwavuddeyo n'agamba nti eyo yo Crimean Bridge mugirabenga eyagwawo edda mugirabenga kafodongo mugirabenga eteriwo kubanga tugenda kubanga tugikolamu omulimu omwaka guno akati nnonga ekyomaze okubanga okitegedde mukwano gwange akyatambudde n'olutimbo lwa KSO abasajja bakulu okusira kamanda bwati avuddeyo n'agamba nti bridge eye connecting Russian Peninsula of Crimea mu kitundu ekya Krasnodar mu ggwanga erya Russia will be destroyed in 2024
egenda kujibwawo egenda kubwa omwaka guno kamanda bwatyo Vice Admiral Alexeyne's papa abwavuddeyo kubanga atukakasiza ono atuse okubanga akola interview ebadde nene n'omusajja Alexandre Godone oyo nno nga waggwanga lya Ukraine munnamawulire ono nno jjukira nti eri mu Russia bamwetaaga ani Alexandre Godone Russia bamwetaaga nnyo ku bigambibwa nti yagezaako okusasanya amawulire ag'obulimba ku majja g'eggwanga erya Russia n'okugezaako okubanga bw'ati asikiriza obutujju okukolebwa mu ggwanga lya Russia akati mu kwogera kwa musajja mukulu ono Godone atuuse okwewuunya wakati mu kubanga abuuza ne his papa if it would be fair to describe the 19-kilometer long bridge as potentially dead bw'otuuka okubanga gw'ogirabanga eyafa ddala ddala olaba kigwanidde kati adumira amajina akkiriziganya n'enteekateeka n'agamba I know how to destroy this key piece of infrastructure nze bwe nti bwe nkiise kubanga okukikuba ekyo ne nkijjawo mmanyi butya bwe nsobola okubanga nkikola n'olwekyo nze mbagambye mukirabye nga ekitakyaliwo bwe batuuse okubanga bamubuuza when exactly lwe bagenda okubanga bagikuba nehis papa n'agamba I think we'll have to wait long at least this year for sure tetugenda kumala bbanga ddene nga tukyapanga ekyo tetwagadde kiwangaala ennyo gwe bba mukakafu nti omwaka guno tulina okubanga tukikuba Crimean bridge eno yazimbibwa wakati wa 2016 ne 2018 era n'efuuka the only traffic and railway link wakati wa Crimea n'eggwanga erya Russia wabula njagala nkutegeeze nti Russia yatuuka okubanga eggulawo akwegamba ekitundu kino oluvannyuma lw'ebitundu gamba nga Zapolizi ziye ebitundu gamba nga Kalisoni Donetsk ne Luhansk okulondako okubanga byegatta ku ggwanga erya Russia wawula newakubadde nga Ukraine yeewera nga bw'egenda okubanga ekuba olutindo luno abasajja b'eggwanga lya Russia bano nno nga bakulembeddwa omusajja omu gwe bayita Dmitri Medvedev baalabula dda ne bagamba byonna mu bikole naye oyo awulira nga aliko ekimuwujja era nga yeetaaga okufuna abanaamuyambako okubanga bakimwambulako gezaako bugezi okoleyo ekyobusiru kimu ogezeeko okwagala okubanga ssebo ogunda kibayita Crimean bridge gezaako bugeza nti bakuwaanawaana bakutenda obuzira kyebayita Crimean bridge osobola ebisigadde obikola naye eyo bridge munnange ng'oyagala okubanga tukunyiga emba agezaako bugeza ojja kubanga bw'otyo okkiriza akati olutalo lwamala okubanga lutandika njagala nkutegeeze bangi mu babede ne commanders okwali ne Volodymyr Zelensky baathiritininga to destroy the Crimean bridge nga bagamba nti bridge eyo nkulu nnyo eri abasajja abarasha kubanga kwe bayise ebyokulwanyisa n'ebisobola okubanga bituuka mu matwale omurasha gyagezaako okubanga alwanira wali mu ggwanga erya Ukraine okutoba omwaka 2022 waliwo ebibaluka ebyategebwa ku lutindo luno era twagenda okubanga tumaliriza abantu basatu bwe batyo nno nga bafudde n'abandi bisago omwezi ogwa July omwaka ogwo gwayise 2023 wabadde drone boat kabanga kato naye nga tekakolanga ka drone akabalukira wansi wa w'ekiwagi ekimu kw'ebyo ebiyimiriza Crimean bridge era twalaba abantu babiri nga bafa okwali n'omwana w'obuwala wa myaka 14 musere ekyo Vladimir Putin yavaayo n'agamba obulumbaganyi buno bwali brutal and pointless from military perspective nti yalumba bridge ekyama mazima batayina magezi kubanga bridge tayina kyannyo naddala kukikwatagana n'ebyekinnamagye ebitambula mu ggwanga lya Ukraine kati oyo yenna yeyingamu n'agamba nti kajukube oba toyina magezi kitegedde lutimbi lukyalirwa KSO muzzukulu wa Kasujja nkyaliwo okwongera okuba nti nkutuusaako byonna.